Bino by'ebirooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olw'olwaleero tuzze okumanya ngeri ki gy'oyinza okumanya nti nno oli muloge oba nti munno muloge era atambulira mu ddogo. Kale olunaku olw'olwaleero tuzze kwezuula nate kubanga obutamanya tebukuggyirako musango oba tebukuwonya. Nyongera obbajjukiza nti ebibuuzo abuuliza ku YouTube biddibwamu mangu nnyo. Zino ze zimu ku ngeri omusanvu ze nnonzeeyo ku ezo ennyingi eziraga nti omuntu muloge oba ggwe otambulira mu ddogo. Namba emu, omuntu okubeera ng'ayogera ekigambo nti bandoga. Bandoga oba ani andoga? Mpulira nga waliwo alinga okuba ng'ayinza okundoga. Kale nabagamba nti olulimi luno lutonze. Kati naawe gy'okoma okwogera ekigambo ekyo nti bandoga, eddogo nga lisembera. Jjukira tulina eddogo lingi, omwo mwe mulina eddogo eryeyitize eriba liyita obuyisi, ate nalyo ne linoonyeewa okugenda ne lisanga ggwe abadde alyogerako nti kirabika bandoga. Kaakati ggwe agamba nti kirabika bandoga, tobeera ng'oli agamba nti nze tebajja kundoga era nze sirogebwa. Oyo nno omuntu bw'aba ayogera nnyo nti bandoga, manya nti ye kennyini ye muloge era baamuloga nnyo. Namba 2, omuntu okuboolebwa mu bantu abangi. Omuntu nga yaddiba aboolebwa nti ne waabeera ng'ali ku mukolo tebamulabawo, ne waabeera ng'ali ku mulimu tebamulabawo. Nabagamba nti oyo omuntu eyaboolebwa ng'aliko ekidibo ne waabeera nga yasinga okukola tewabeerayo kalungi kamuweebwa. Era ye ebintu ebibye ebiba bituuseewo ne waaba nga taliiwo ye gwe bagamba nti nno ye yakikoze. Abamu mulina obujulizi bw'ebibiina bye mwasomeramu nti ne wabanga nga tokoze eddalu nga bagamba nti gundi olina okubeerako. Kale omuntu kasita oba nga bakuboolaboola nti nawe kuba mukolo gwe tebakuyita, manya oli muloge. Ekyokusatu, omuntu ng'okola naye nga tofuna. Omuntu ng'okola nnyo era nga ne buli kimu ky'obeera obaze kifa, era nga gwe tewali kintu na kimu ky'okwatako ne kitafa. Nti ne woobeera ne mukwano gwo naye atandika okufiirwa ebintu bye, nti gwe buli kimu ky'obeeramu kifa era nga kirina okwonooneka ng'omanyi oba nga tomanyi. Kale gwe manya nti nno oli muloge era otambulira mu ddogo era baakussaako mwoyo wa walumbe nti gwe buli kimu ky'okola kife. Era oyinza okwesanga ng'omuntu ng'oyo oba ggwe nga baakusibira ku malaalo, kubanga ku malaalo teri kintu kiramu. Namba 4, omuntu ayogera ebintu ebibi ne bituukirira mu bulamu bw'omuntu. Ate nga wayogera ekirungi tekituukirira, manya nti omuntu oyo baamuloga ate ye kennyini yafuuka essabo. Baamuloga okubeera nti ye buli kyayogera kifuluma nga kifuluma kutta era nga tekiwa bulamu. Era omuntu oyo abeera yasalibwa eddagala ku lulimi eriddugavu era nga kyekitambo. Kitegeeza nti buli kimu kyayogera kituukirira ekyokutta. Era abantu bwe batyo babeera bakolima nti kale kagenda akirabe. Era mu butuufu ekyo kyaba ayogedde kikutuukako, naye omuntu oyo bw'ayogera eby'omukisa byo tebituukirira. Kale omanyanga nti omuntu oyo muloge ate ye kennyini yafuuka omulogo. Namba 5,
omuntu okulwala endwadde nga teziwona nga leero aba mulwadde nga n'enkya mulwadde amalawo ennaku 2 n'addamu n'alwala. Abamu balwala buli ng'omwezi gutandika oba nga guggwako ate abalala ne wakati w'omwezi. Kale omanyanga bumanya bw'oba olina mukwano gwo bw'otyo ng'alinga bw'atyo oba nga ggwe kennyini gwali mu mbeera eyo, manya nti nno oli muloge. Era bw'otandika okumanya ennaku ezo z'olwalirako, manya nti nno baakuloga kweza ennaku zennyini nti bwe zituukanga olina okulwala. Era ezo ennaku baba baziwandiisa mu mannya go ne bazikwasa walumbe, ne bazikwasa emmandwa zonna ezireeta endwadde, era ng'emmandwa ekulembera y'emmandwa ey'akadduwa nnema. N'olwekyo omuntu yenna ng'alina endwadde ezo ez'olutenteze ezitaggwa, manya nti omuntu oyo muloge era asaana kusumululwa. Waliwo abantu abamu nga bo babadde n'emitwe nga gibaluma okumala omwezi mulamba, mwaka mulamba, naye nga tebasumulukuka, naye ng'ate amalwaliro bagenzeeyo. Kale manya nti omuntu oyo muloge era asaana ssaala. Kino nkibajjukiza nti mu ssabo tebawonya, beegayirira bwegayirizi, naye mu maaso ga Katonda n'omwana we Yesu Kristu osumulukukira ddala. Namba 6, omuntu ng'osumagira buli kadde. Oba ng'olina mukwano gwo nga ye asumagira buli kadde, era ng'omuntu oyo oba ggwe olulwa okutuula mu kifo kyonna otandikirawo okusumagira, era oluusi neemuba nga olina omuntu gw'onyumya naye omuleka nga ye akyanyumya gwe n'osumagira. Kale kano kaba kabonero kaddogo nti nno gwe baakuloga buli kimu ekikyo kyebake, emirimu gyo gyebake, amaka go geebake, abaana bo beebake, ddiiru zo zeebake. N'olwekyo togamba nti kirabika nkoowa nnyo. Nedda, mulimu abantu nga ne waaba yakazuukuka eddakiika 5 otulo tujja ne tumwambala n'addamu era ne yeebaka. Ate abalala beebakira ddala okumala olunaku lulamba, era omuntu oyo ebiseera ebisinga waba yeebase ne w'omuyita nga yakagwawo sekendi emu aba takuwulira. N'olwekyo towooza nti bukoowu, manya nti ebyo byonna byebase, era kaakadde bakakozesa nnyo okuyita omwoyo gwo ne bagukozesa buli kimu. Namba 7, omuntu okubeera nga ggwe buli kadde obeera okyuma oba ng'obeera owunya. Gwawunya ekikwawa, gwawunya akamwa, gwawunya ebitundu bye ebyekyama, gwe gamba nga gwe abeerawo ng'owunya. Mu butuufu omuntu oyo abeera tayagalwa, era baba bakuggyeko eddembe ery'okubeera mu bantu nti n'omuntu eyandikuyambye naye aba atya okugamba, kubanga omuntu yenna nga muloge kizibu nnyo okukkiriza nti muloge, era omuntu omulalu kizibu okukkiriza nti mulalu aba alaba nti mmwe abamugamba ye mmwe balalu. Kale omuntu awunya gwe kuba akafaananyi ng'olina mukwano gwo ng'awunya ate nga ne bw'okimugamba takkiriza, omuntu oyo osobola okubeera naye, kiba kitegeeza kigenda kudda ku nnamba emu ey'okuboolebwa. N'olwekyo omuntu bw'obeerawo ng'owunya nga n'oba wakamala okunaaba owunya, era obaako ekitundu ky'owunya. Omuntu bw'akamala okusenya amannyo ate era n'owunya, manya nti oli muloge era baakuloga ekivundu. Kale ekivundu kino oluusi bakikola bakyakamba sampolingeko. Bayinza okuziika omuntu gw'omanyi ne bamugatta ne bakusaba olugoye ne baluteekayo ne bagamba nti omuntu ono gy'akoma ovunda naawe ovunde. Ngenda kukola vidiyo nga mbalaga engeri gye babalogamu. Bino byakwezuula na kutegeera. Ky'otategedde
kireke naye weba obitegedde weetunulemu otunule ne mu famire yo n'abantu ababeetoolodde oba bakwetoolodde. Omukama Katonda abampeera omukisa.